Katumba wa pitu, pithi yao, miaka ejo, yali afana na Katumba wa pitu, miaka ejo. Yaya chai mujukira konti yaya garanga nyompira. Nga kumanyi? Nga yaya garanga nyoku za nyompira. Nyine meza nyompira, ijebi ya hii. Nenga okuveda yali nga muntu mukozi wa mirimu obutobwe nga muntu mukozi wa mirimu ate muulize kati obulamu bwa primary obumalirizza otya kati primary kati mba nkyali eyo kojange mukulu wange oli ate owejjinja omuwala omukyalo of course yali mufumbu by then na nganti ajangwe ene busoga ejinja endebe za mazizi kuli bubi jangu ko wano kati nemva yate wako jangi nengende ejinja kati aonga nsomera musomero libaita St James era kati bajita St James senior na eruli ali primary nzijukira bulunjo gogwe mwaka gwenkaga mu mukaga kubanzi jukira nga abantu badduka nga bagamba nti kabaka bamukoze eki bamukubye Wali utandisi kukambala kungato? Uchari kuchigere changa. Uchari kuchigere changa. Uchari kuchigere changa. Bichie vya didiru, na kuolunga wali, mwizo wangu wali muto. Nyo iti ayo inaibira la bionzo kujukira mkulu na kuolunga wali wamba kabaka? Chenzi jukira nti abantu baduka nyo kubanga. Na abamu baduka neno Kampala nga baga nti bajabu soga. Nti embere Kampala mbinyo, abantu bafa, abantu baduka. Era ne kusomero baggala umangu ne tuddayo eka. Olwo wali mu kibiina ki? Awo nali mu P3. Kati afandi. Awo nga ekimu kye nzijukirako kye ne baganda ne bakulu baye kye bangamba nga nnyumirwa nnyo okuzannya. Nga okuva ku ssomero okudda eka nga kinnya na mpingi. Naye nga nze n'ebyokuddayo ku lanchi. Mbyerabira. Ne nkuba akapiira. Ng'okamanyi. Twalina akapiira. Nga tuzannya gulooli mwe temwazirabako tukuba gulooli bazita nga waliwo n'ennene nnyo gye bayita bantu okubeeya muno neyatika nga gyemizannyo gyo kati ate gye nasanga eyo egitali eri ewaako jja gyali mirala teyali musirise nnyo naye nga kyemujjukirako nti yayagalanga nnyo okuzannya ngabyoza naye ngaga engeri gye yali ayagala ennyo mpiira nga weesanga ng'oluusi omupiira gumusingidde ebirala naye ng'atajja kudda abikole n'amazzi agakime kaakati mba nkyali ejjinja eyo mukulu wange oli gwe naggambye yasoma obusomesa ng'asomesa bukomero bwe yajja baali mu luwummula olwa third term nga tuwummudde yali alina ndooza yaba yali akazaala n'omwana awo nandooza n'agamba mukulu wange nti Edward ono bw'omumpa ajja tugenda naye bukomero anyambayambako nekwasite essomero lirwali asala busazi luguudo ate tewalina byakusasula ki school fees kuba mwana wa musomesa atusibatta data ngenda bukomero kati bukomero nasoma yo mwako gumu ewe pifo nodawa kati mukulu wange ne bamukyusa ne bamwongera yesinde sinde kiri mailo 10 okuba ebukomero ne tweyongera yesinde omwaka bwe gwagwako esinde ne nyingira ekyokutaano kati ne njangwamu akalalu kawazimu samara ko kyakutaano nga bakugobye ne nkuba omwana Mulwanira ki? Tulwanira ki tugenze ku luzzi. Kuyikiriza. Anjikiriza. Ansena amazzi agayuwa. Ansena amazzi agayuwa. Ate obudde bugenda bukola ki? Bukunira. Kogwe. Konze ogunyanga ne kuteeka. Simuviridde mu nsamba gere mubi. Ha omwana tazeeyo kakubye omulanga agenze. Ate twali baali bamulirana. Bange nti omwana mukubi azimbye nnyo. Omwana tebamuggyeyo tebamutute Kampala, bamulese Kampala malwaliro. Ng'azimbye bya ddala oba byali bya? Nze naawe. Ko mukulu wange nti bino tebisoboke. Ofuuse muzibu. Bw'ofuuse muzibu. Ayagala kunnyonoonera ki? Mulimu na
na mulirano ato mwaka nagumalako bantise bandese wa mukuru wange baganti ekidiba kiddabaabo kyo banzizaayo wa mukuru wange sentongo musanga ali ku lubiri wali lubiri hai lubiri eri ku lubiri olwennyini wansaawo nge wa bamuyitanganuza mukubiraawo nga bwe basula mukuru wange wali bwe najja ambuzi bamubuulira ono yakubye omwana afuuse muzibu ki wolito wewozaako bannange byewozezaako mwana yanje tigalamira tubako kyoyogera ha tezimpiseeko embooko nazirya neziwera embooko nazirya kubanga ye mukulu wange yali ajimanya embooko embooko nziridde angaye sijja nakuwerera tujja kusoma naye ekyo kinzijukiza enjogera ya Bayibuli ebiri mu Bayibuli ebiwandiika ebiri mu Bayibuli nti suula omuggo ofiire omwana ekitaliibwa ku mulembe guno era ndowooza Senga Katumba saamunyiikirako nnyo obaoliawo teyandibadde kyali kaakati omuzadde ye muzadde maama wange ng'olwo abeera kasubi eyo awulidde omwana we bamuleese bamugobye mu ssomero baganye omuweerera mukulu wange oyanga nti oba oyagala okusoma genda weenoonyeza essomero teebereza omuntu avudde esinde tajjangako mu kibuga Kampala essomero nditandikirawo linoonya Kampala olaba life ya firimu buli kimu kyewuunyisa ndaba amamotoka gadduka oli mu P5 olwo ekirungi yali third term egenda okutandika third term ripooti yange ya second term njirina yali nungi ddala kubanza era nalina monitor mu class gwe wandika kakati era oyogera ku gwe wandika aboogera ekyo kyankubya nnyo twalina omusomesa bamuyitanga Batuma nga ye buli lwajja mu class n'asanga aboogera akubanze nga neebuuza lwaki ankuba ate ng'aboogera balala naye nga nti gwe gwe nawo obuvunaanyizibwa okulaba nti bwe mba siri mu kibiina abaana tebakola ki teboogera bwe baba baganye bawandiike mpa olupapula anjigiriza obuvunaanyizibwa ne nzija ne ripooti eyo kakati maama ngamba nti leeta ripooti yo nkusabire ekifo olwekasubiomulabye kati Katumba nfumuyitiriza nzire mu P5 wano ngenda okwogera egamba nakola ekintu ekyo simanyi oba eri omwana ali kinkola naye nga nakikola bwe nkwata ripooti eno nga maama ngai nti ekifo bagenda kikuwa naye baagala ripooti ye yasembayo naye ngitunulako ng'eriko 5 naye nga nze kudda mu P5 konze entunuulira ekkalaamu ne nteekako ka ai wali 5 neefuuka ki 6 ng'owandiise mu Roman numero weeraba wandiika nga 5 weebati mu V kati ne nteekako kaki weepromotinze taata nepromotinze bwe ntuukayo omusomesa omukulu w'essomero baamuyitanga mwami wa Katama omwami oyo yasomesa nnyo yali asomesa Mmengo n'avaayo n'agenda Kasubi n'abaana bangi bazadde basomesa omu abadde yali akulira Namukono eyo mumanyi n'antunuulira nanga nti kavubukako nze taata lwaki wakomye mu ky'omukaaga mu ttaamu ey'okubiri n'otomalaako konze ssebo baadde bampeerera baali bampeerera school fees ne ziggwaawo nnimba nga sirina ngeri gyakukola ki gyakubinyonyola tetenalwanyi tetenalwana edmaster mpa ekifo nga mugaye nti ndi mulwanyi kaakati nga nti naye egyo badde sinde eyo mu byalo eyo onoosobola amasomero geno bana abaana bagezi nnyo n'oluzungu balufuuwa n'oluzungu konze mukamaanyi njagezaako nga tugenda na maama nga tutula na maama mu ofiisi ampa interview maama aliwali awulira
kakati mama bwagira wati doza nayagala okumbuza gwe kyomukaga wakingadi naye nasirika naga ebinaba byawakati yakinyiga abantu ala mukyamukaaga mwalimu omukyala bamwita makanga yali omusomesa nga nyingira kyamukaaga taamu yasooka doza naliwa mwamunaana wamwenda mwamunaana Fandi, we nake sitegedda obulungi. Eno bakugoba third term. Eya P5. Kakati third term eno ya P5. Sajisoma. Kati nyingira P6. First term. Kakati, tuli mu klasi. Tetuli bize nyo. Msomesa talimu. Msomesa mwali, ainaya nebi ito vya makinga. Musaba. Ntinjaga kufuluma kubwiru. Kati ya akiriza aloza ngenze kufuluma bweru kola chi kweyamba nakiriza nkomeo fulumye nakatabo kanga temule mu class abantu bogera bogeze tebaina che bakola ngenze bweru ndabye awali akati wa bulungi mukasikirize ngalamide soma katabo kanga zireta headmaster ayo mwami wakatama aita amanya basere ebyo nga basomesa tebabeera mu office aita mu bibiina alabi bibiina bwe bitambula aita mu compound asanga Katumba ndi wansi wa muti nsoma novu agamba ono mwana wa chikachi ambuza wavudota mu kibiina konze 77 ndi wasabye omusomesa nti ankutte ku mukono antute mu office ye yalina desk yalina emeza mu office ye nga mpanvu irivu bwete na kwa kubira kiboko. Siya kugalamira wansi. Ah. Bitwatu ka office nga jacket koti. Nga jacket sawa nga biteka wali nga mbagalamira ku meza. Okwa ngo isa bote mikono. Wansi we meza. Wali kwata yo. Wali kwata yo. Nga kuba kiboko. Yang buli wakaba nga ganti oli mu benzio. Olibo vuga benzi otolinda ba zenkugolola bugolozi yankubando zemboko tano byamala okunkuba na ngamba tyo manyi bachi nkukubye konze nedda sew choba dokola sichi cham ekyo kusoma nayo chikolede mukisere echi cham ne mukifo echi cham ayagala nyo okuzanya ekirungi yambulira nti no mukuru w'essomero Olunga tuze tukomye wene Kampala n'omukulu w'essomero eri Kasubi gye yamalira okusoma primary naye era yali yamukubiranga kuzannya nange namukubiranga kuzannya kibooko zamuyitako era omukulu w'essomero oyo bwe nkula bwe nga nkuze nali ndina mu inspector general wa police navuga emmotoka yange ne ngenda ewuwe yali asula lungujeri ekyomukisa omubi nasanga akaddiye ennyo nga takyasobola kusituka naye nga ali kuma vivi ne mwebaza ne mutwalira ne n'akasimu oyinza okuba nga tukyanzijjukira naye senga tewandaga kituufu sandibadde mu benzi eno teyali benzi naye sandibadde mu benzi eno osanga nandibadde nkolaki nemmererwa